Ya kakati gwe nga olina bizinesi yo nga bizinesi yo tekola gwe mukwano nga bw'ogenda okuggulawo bakasitoma tebajja kwegamba nga obeera awo nga eyaze okutuula obutuuzi gwe mukwano ngenda kusaba subscribing olaikinge ku channel yaffe eno channel bagiyita Wejjanjabe gwe mukwano ogenda kuba osubscribinga olaikinge ku video yaffe eno tusobole okuba nga tufuna okumanya n'okutegeera ku channel yaffe eno. Kakati gwe mukwano abantu abamu mukozesa nnyo enjeyo ezo enzungu oba enjeyo yeyo ez'enjawulo gwe mukwano ezo enjeyo ze mukozesa. Funa olweyo lwaffe olweyo Oluganda oba olweyo lw'otemye ku ttale. Funa olweyo lw'otemye ku ttale. Ogenda kuba onfunirayo akakumirizi. Ogenda kuba onfunirayo akakumirizi oba kye wandiise akeeyeeyo. Ojja kubanga onfunirayo n'omuddo ku channel yaffe eno kweguli egyo emiddo gye nkugamba kwegiri. Onfunireyo n'omuddo gwe bayita oluyito nagwo ogenda kuba ogunnyamba ogunteeremu. Onfunireyo ne kayayaana. Afuna olweyo lwaffe olwo olweyo lwaffe Oluganda olutali olweyo Oluzungu oba luwandiise olweyo lw'ekiwemba oba omuwemba. Ofune eddagala eryo sumulula olukoba ku lweyo lwolwo lusibire eddagala eryo likwate onyamba olisibire wakati w'olweyo olwo. Omala olisibira wakati w'olweyo olwo ogenda kuba nga oyeresa olweyo olwo mu bizinensi yo. Kakasa nti tolwazika toluwa muntu mulala yenna naye nga lwera omwo mu bizinensi yo mwokka gwe mukwano. Ojja kulaba nga ofuna bakasitoma gwe abadde tafuna bakasitoma. Ojja kulaba nga ebintu bikutambulira bulungi lwonna olweyo lw'oba olina naye nga wandifunye nnyo olweyo lwaffe olulungi. Oba kati gwe alina bizinensi yo nga yeebweru okolera mu nfuufu ojja kuba onyamba ofune olweyo olw'obuti. Waliwo olweyo lw'obuti naye nga zino enjeyo ez'ebisansa. Era naawe kola ekyo teekamu eddagala eryo wakati w'olweyo ojja kuba oyambibwa bulungi. Subscribinga olaikinge ku channel yaffe eno channel bagiyita Wejjanjabe.